Songankulu zino. Songankulu nyo Spice Diana oliwa kabi. E Kampala abayimbi balogo. The final channel. Habari za huko, habari za Kampala, Uganda. Mko vipi, bandugu, jamaa wote mlioko huko. It is the final channel, Zanayawis at SPV Graphics. Wiki, tujitandise na Bad Black, Masolo Queen. Masolo Queen ye ya Gambie, mu Uganda mulimu abayimbi basatu. Mu Uganda mulimu abayimbi basatu, Bad Black abamanyi. Ngabano mwemuli Spice Diana, Vinka, Newini Nuwaji. Iranga biba singa. Bad Black, yabadeko, ngaina, ndoza vita Snapchat. Biyabada chatinga muko ne Spice Diana. Namulabula kubulogo wabayimbi mu Uganda. Namugamba mwana wanga abayimbi waloko. Na yewe gende rezevera sharp. Tokiriza kuloga. Ngaduge enda kubaloga abayimbi. Walo story mbade mumbuza. Jemutate gira. Yasa ni Nduga. Asa ni Ndugono. Ye yayimbe ebintu bizibu. Nte bintu bizibu mukama yandi badazi jae Kampala wano. Na yonge ina nokulaba nga asa ni Nduga bamukwata musabu. Asa ni Nduga. Jukira yali mu People Power. Bwavayo nga yingide kusaidia NRM. Ngera ulaba abantu abasinga. Ndi abantu baba ku opposition. Sinti kuwa bagala yo nyo. Wabula opposition ye TV. Kwa inzo kubeira, government nekulaba, oba NRM nekulaba, nekugula. Katine asa ni Nduga watu, ya soka nakube nyimba, ngavumirira bubi nyo movement ne President Museveni. Neba mulaba, neba mugula, mbu neba muwabu kadasatu, betutala bako. Asa ni Nduga ono, amaliriza, nga yengi demu NRM, atandiko kuyimba, batu kabage ne nambole. Chigambibwa nti bebe kulu awa abakube ekikono asa ni Nduga ava mu NRM kata atadda ku nsiko obadda mu opposition obaddawa na yenga wano wonna alina ba manerenda abamunonya be yali abalide diru muno kati kena yingide no mugati kugenda kujja na iyo mugati ogwo simanyi obadda la jeguli obate guliyo kwa buli agenda na gamba yafunyo mugati wayita wakabanga katono nnyo bulamu bwete buchuka. Era busigalanga bubadde oba n'okweyongera okufuuka obubi. Example weziri, bigai mumulaba, King Mike mubalaba, bafuna leero, encha ne bakaba. Kati bamanerenda ebatandika okunoonya omukulu ono asa ni Nduga. Adduka, yekweka musabo naye poliisi, bangamba nti sebo, bajjajja batya ekintu kye bayita emmundu n'essasi. Era oli wabanga akuloga mbu ayagala kuloga biki biki wano mu Uganda mubimanye ebyokwerogaaroga ebyokwerabuza. Gwe toka ina na ye. Ogena bugenzi ku polisi. Polisi yeyoka. Esobola okujja nekuba esabo nga bajjajja tebaanukudde. Nekusikayo. Katasa ni Nduga musajja mukulu naye baamusikayo. Navayo n'olubugo olunene weruti. Aba polisi tebaatya baamutwala. Era amabanja gendoza akyaga sootinga mpola mpola. Kati awo ndoza Bad Black we yavudde okulabula Spice Diana. Nti abayimbi balogo. Omimbi omulale yagamba abayimbi balogo yali. Ready Banton. Abayimbi balogo. Dedede kubanga balogo. Kimanyikiddwa abayimbi balogambo enkuba. Abayimbi balogo kufuna abantu. Ebintu by'okuyimba bizibu nnyo. Bisukkako okuyimba. Nebiyenda mukone ku bulogo. Ndowooza kye yavudde. Avuddeyo n'amugamba abayimbi balogo. Kankuwe Bad Black wano. Songankulu nnyo Spice Diana oliwa kabi. E Kampala abayimbi balogo. Aulimba. Na hiti wajia kusubula kati yunu kusaba ako. Nze gwe Vinka. Awla nze mfira kuvinka. Na wini nwaji. Rako bia wini nwaji sija biogera wanu. Tubileke. Na ingo imbabulu unji. Na hino mtu sija kubula bimbo. Kubaka wangenti mwagala. Bambi you're so talented. Wajia kuscreen kuno. Screen is a TV. Okay. And you just motivated all Kampala, no running. Alhamdulillah. Castayo get on. I saw spices and the fun. Oni wakabi continue the fire, never give up. I won't. No banga challenge. Nyingi. Wana wana yunga ndabeta agamuliro. Balinga government ya Museveni. Mm. Yuna kujibu umbuja. Bobe era soft baku manila. Na bobi wine ya chikola. Bobi wine ya chikria. Mbatu midemwe bali kutuwa. Mama. Masolo Queen, Bad Black, and Spice Diana ndoza mbalabi.
Story ndala jetu hina uho okuongera kwa mweno story na bagami ngenda kola anga 3 in 1 over 2 in 1 story ya Sipapa na Dax Vibes obane People Power. Police evudeyo nenyonyola kumasasi agaku kwa kuchitebe cha People Power oba noob agagambi kwa anti gali gata geti inga mwana mulenzi muto wa Bobby Wine Dax Vibes. Awata manji Dax Vibes muto wa Bobby Wine Dax Vibes zone yomu kubatondo oza ya sembela yodalango jieko Mickey Wine na yemu yimbi mumunonye kwa Dax Vibes ajia kubela kengedi java sanyusa amu. I think he's a very talented guy mu Firebase eyo ali talented bulungi. Sunday amaulile gai singa nyenti omu anono yasima tukide watono nyo okutibwa Sipapa mbu kuba sabi dabye na ena biulide dane kushosho media kwebili ngabala gama sasa agamu agakubidua nega kuba mchizimbe oba mchisenge abana wano ebaba de nga Sipapa mbu na abasajja bebe baga kubye. Polisi evudeo netangaza kunsonge polisi ye gamba ndi abasajja ba Sipapa bakubya amasasi mubanga na hata gomubanga gaku atagati ebisenge awo tuandikiro kwebuza endaba yavude kuchi mbuno omanyi ba Bobby Wine baba no bana be kamocha era ebintu byabwe ebisinga biri kamocha wadde yo mukulu ya derie magere yava mu geto nadde magere eyo yenkula akulana na yenga baba denye kamocha kati ewachi ya mani nyanzi nao wali yao kamocha ambu Sipapa ya genzi na parking motoka ye mumaso gachi ya mani nyanzi abana ba People Power nebajia okumugo ba uo webajia omugo ba uo mune bame nyendabiru amu ye motoka ye kati ye kwe kujia yo baka nyama be babode gadi be nebakuba masasi maybe oku dispersing abantu obo kukuba wanawazo kuba motoka kati yao Dax Vibes wajira mstore yo okubera nga bagamba Dax Vibes yaonedde watono okufa na ye Sipapa sebo kati ali naba kumibe mundu abana bakoze bintu abana bakoze bintu irando oza ekintu bakiyingiride ddala kubaka tuulaba nga level ya Sipapa ali naba bodyguard atenga bayinane ku miliro chikulaga wakati wetutuuse mu bintu byo byobufuzi kati nogwe munaye amanyi go gali mukaluluko obanda ga muntu yo kaka santi nogenda kwesimbawo obo genda kuvuganyizibwako obo genda kulonda kati bintu bine bilimu amasasi we bituuka ontandika okutya sagala nyo kuulira kigambo masasi mu bulamu bwange kubanchi manyi te chikuwa mmere wabula kitwala bulamu ii eche unyisa ku mundu ekuma ate netwala no bulamu kati nze eraba manyi nze sikolagana na muntu yenna kasitabera ke kintu ekitibwa anti mundu yi sagala mikwano jaba mundu sagala kusemberera mundu setaga mundu katonda yankuma eragwe nesiga kuwe mundu eyo ekukuma ate yekutta kati temwesembereza nyo bintu bino bidi mufujjo lya mundu kuba sengo mwana ono kati kwamufiridwa mu bintu ebyekisiru ebitali mu nnyo makulu mu weekend nabalekedde ka video ka mwana muwala Lydia Jasmine inga alabikanga eyenywegera ne Fikifa Maika. Fikifa Maika yavuddeyo n'atangaza n'agamba mbu ye taina kakwate kona na Lydia Jasmine. Bigambo bya Fikifa Maika mwera yoli mukwano gwe Justi ti mukwano gwe nduza katambi abaka mpadde saba tegedde na ye ekyo si kyange kunyonyola nino kunonya Fikifa Maika anyinyonyole ddala akatambi kano sitolechi sitanti mukwano chichi na ye yagamba taina kakwate kona na mwana muwala Lydia Jasmine kati gwe tunulira akatambi muka video ke nasoso kukolera wali tunulira akatambi omale wetegereze nyo ebigambo bya Fikifa Maika byayogedde ebindu bino bifananako ebya Winny Nuwaji ne Chozeni Buladi ono mukwano gwange mwami wange mukwano gwange si mwami wange onemeseza abasajja bichi na yenga waliwo ekitali kiriya bulungi ekitali kiriya naye ngali nabagamba nti ebintu ebyamazima it is a matter of time toka yananga gobo manyindi no ojja oyagala kufuna mazima olinda bulinzi budde amazima galinga lubuto ii terukulanga ludda mabega yabagamba gundi oyo yafunya olubuto temudda awate gamba yalufunye teyalufunye tunula butunuzi miezi mwenda na waliwo abageza abazikula yii naye era n'alukuddemu omulaba ayinza okulaba ng'alinga afunye ekirwadde ekyenjawulo
kama musajja omukazi ono nga akenderera ku supidi awongo manya yakuddemu yee nga omanya yakuddemu kimwali mutebereza naye watachikola naleke embera nga weri era mazima gavayo olubuto lukula ludda maso ne lulabika abaloso jendyo goberera kati abasajja mivule aina press conference jali okola naye nayo ngenda kubanji wawa kankweka video kana the final channel. Habari za huko, habari za Kampala, Uganda, mko vipi, bandugu, jamaa, wote mlioko huko. Eba na nze ndene Tanzania, Dar es Salaam, jenga kalabize milimo, na yenga amanya, yenze, Daudi, Julius, Butende. Bana tubagala nyo, Kampala, utumi singe waka, chibuga nchimanyi chika wanae, fena tubeleba kakamu. Bambi ono muyaye mutofu update otuwa tubanga bale e Kampala wetuli otuwa update nunji edobozi dioli elio kasukali keko bibanga bibiru mabayaye mutofu byo byebyo kade chiddako kuuliza dakika zo 10 ah bakuweba kuweba kuwefe twasaze okuwa tukuwa buwi banaye sharinge subscribinge commentinge ono muyaye amanyenti tuna bakama bi e amanyenti nno fe tuliwo kululwe Bambi mwana kalobozi keko. Bana embagala nyomwe na mwena je muli yona yona. Tuongera okubebaza bena bena bemukola. Gwewe na ali ku final channel wano ngo yagala okuweereza ka video ko kintu kiri very simple. Ogenda ku Facebook da final channel. Ku Facebook oko nonyonyako about nononya enamba 0705880707 ebiryo zijali ku Facebook. No recording aka video nga temuli mu music ye na mabega room sound yo kaje mbanjagala ne dobozi lyo wo no kampereza ku nambe ya WhatsApp ne tunyumya mu mungeri ye njawulo ne ka video ko ne kateka yo nga kakasiza dalandi musajja oba muwala oba chali wange ka video wakansindi kidenga dalo kaje ku ntobo ya mutima kyenvande ka wakantu ako wali wa ngamba wachi to ziwandika wo nga abalala ze sikola bya abalala nkola bya zanero na bya da final channel Njagala wombera ka video ko obenga dalo linacho otaddemu ngira nchimanyi okkiriza nti ka video ko nkatekeyo ate kirala mbasaba bambi video mu bulabe bugweyo nsobola okuweza watch time empesa award mitwale 10 tunatero jiweza tuli mitwalo 8 kati mwe 13 autoba tubuzaye ebiri kasambu banaye mwe bale no kumpagira munsindise katusabe ndio mwaka guno tuweze mitwale 10 ne watch time tubenga tujiwezeza okulabira dalanga ekintu kino tukiteeka ku level endala omwaka ogujja It is a final channel. Zanera said SPV Graphics. I'm out for now.